Akade ka tuyigide kikaziri 18 ezako ko sawe 10 anze disani kyeswa tuyigiddewo nagocha mu kisawe tukina kutambula fena kutukira waidala kuntiko ayesawa sawa zijja kubeera 11 enjo kubanga anvirayo okukusibula tulinawo omugenyi awenjawulo nako walero ne kashinyo wasana kubanga ngenda ko gyali andoza ka update kati nyembera nga bwe kyageza okubanga ayetambula tulina omupiira guli mukuzanyibwa mukyali guli gumu aza Uganda Cup kilabu ya Vipers onakwalo bachaziza kilabu ya Calvary ajibali mukutunkana tuli ku first leg ya quarter final olompira nga gutambula Vipers ebikanga ebintu byatadde mutendesi Alexis Sarige engejja sodo kubanga akwatamba vubuka yayungulira ddala abateeri olabanga yazze nnyo tasodo kubanga yagirabye abazannyo okuli Kalimundu abazannyo okuli Junior Youth Center mu asodo kubanga ajja mupiira ogunaabiranga gutandika of course ni abo kwekalawaalo abonna mukaseera kaneno akuli Youth Center asodo kubanga lengera akatimba emirundi ebiri Temples ne Abubekalawaalo mukadde kano omupiira ogwakulembedde ggoolo ezikyali nnya ku ggoolo ekyali emu yokka yateekeddwa omuzannyo ayitibwa Andama Junior ku sayidi y'abanaffe aba Calvary oguyimiridde Vipers ekyabukulembedde jjukira mukadde kano yakayiseewo twali tukyalina kilabu y'abanaffe aba poliisi yawanvulamu kilabu y'abanaffe ababbulu yes kati wano ojja kubanga obalayo obwa Big League omu yayise asobola okubanga ayitawo poliisi naye nga tubali tukyabalirako abala kilabu ya Calvary erina kubanga bigitambulira bulungi awo nako waira omupiira ogwali kubanga atuuka ne kilabu ya Vipers naye bituusa tuli mu ddakiika ya 65 olowoozamu kondo kiyinza okuba ekizibu ennyo obaze ezikyabulayo mukadde kano etiyitiri okubanga nabayitawo waliwo n'oguli mu kubanga guzanyibwako gumu wali eri mu mpaka za Big League emipiira gyazanyiddwa gyabadde mingi ejjo ebintu ne bikyukakyukamuko alala ku mupiira ogwazanyiddwa amasekkati g'ababiri abadde bakulembedde ekimeeza Mbaala City yabadde ekyaddeko wali eri ku Kigaya playground ng'etuuka ne kilabu ya Kitala FC gwageza zikirabu omu ng'alengedde akatimba kamu n'emirundi gyabadde ebiri kyasazeewo nnyo kyamaanyi naddala mupiira ogwo tulabidde nga Kitala yagasseeko point emu aneegenda 48 Mbalala n'agattako point emu okujja ku 45 wabula mu byonna yabadde bigenda mu maaso nga ne kilabu ya Neeki ewangula omupiira gwayo yabadde tunkane Northern Gateway yabadde ekyalidde sayidi za wali eri mu bitundu byerira Neeki yasobola okubanga yawangula omupiira gwayo ne goal zaadde 2 ku ggoolo yabadde omukadde kano yavudde ku point ya 43 kakati yasomye wali eri mu babiri yes mu babiri abasooka mu kifo kyakubiri alina point ziri 46 gwoyinza omala okulaba nga ajja sayidi yawo andowooza eyinza kubeera kilabu ya poliisi era asobodde okubanga ezannya egenda kuzannya olunaku lugenda kubeera lwa Sunday jjukira abadde eno mu Uganda Cup kati tujja kubanga tulabako olunaku lujja kubeera lwa Sunday ate nguguli okuzannyibwa olunaku olwaliro guli masekati ga Boma ne Lugazi okulago embya tujja kubanga tufuna nayo ate mpozi ku mawulire mpolampola nga begana bagatambula egyo gulina yabeera gugweredde embeera nga bwetambula sayidi yawo kasooka embeera nga ndeka gwe tulinawo olunaku olwaleero ku lwokutaano olwaleero tufunayo omuntu nga wa mupiira mu kategori ez'enjawulo asooka abeere nga tubuuzaako abutereevu atubeere ate nga atweyongerayo kwandiza sebo kale sebo nange nsanyusa okutuuka mu studio zino ennungi eza Dream TV gwe mulundi ogusoose ogwange yes sebo Roza neyanjule amanya nze Asiimwe Inga II gemanya genkozesa ne ku social media ate yali former Galaxy chairperson president ate founder wa kilabu kimaleyo nti Lungujja Galaxy yes Lungujja abe Lungujja mugitegeera mukimanyi naye olunaku olwaleero ndi musanyufu kubanga na communicate nze ne fans banga abali eyo abali mukulaba banga betutumire banange Vincent owekitemu n'omukyala wo muri ku TV n'abantu banaboli nabone banalongo omwe bali kulaba mukwano wange Philip Kyankage kitende wewe kubanga olaba Dream TV ne mukwano wange Asasira ne Fusa side awo kibuli no kubantu mulaba Dream TV. Okay, tuwandiza mumya simu okubateega awo tukyaliddeko olwaleero tubeerenga tumulungula mu kompolampola ku nsonga z'omupiira abali ayinza owulira Lungujja Galaxy kebalina okubanga penetratinga kutuukako waggulu eno ayinza ogiyita nga kilabu ete naye ndowooza
Tuwale tuze mabega nnyo wano gibuvuddeko kolabyeko omulenzi Frank Sebuufu. Ati yava mu Lungujja Galaxy. Yes. Abanji ngojeko Frank Sebuufu watunulirawo timu nga Bajamiru Kalisa ali in Rwanda yali awo ku Vipers ba Chimbo wa Sharifu bakabonge Chimbo wali ku Wakiso Giants Ivan Bogere yali awo Ashraf Mugume mu KCC abanji bawera nga 20 bakabonge Nicholas ba David Korogeti Sekiganda Ronald abavira abana banje abade mu Lungujja Galaxy. I think right now nga league bawera nga 16. Okay, kitegeeza kati arabi mtv yamazo kutegera ekifananyi kya Lungujja Galaxy. Nolo mwana nditaita sema timba bade ku national team naye wa Lungujja Galaxy. Tegeeza balengera nnyo Wakiso Giants. Connection ya manyi nnyo Wakiso Giants. Ndi mwagizi wa Villa actually the connection yange nene yandu bade ya Villa. At one time mu Villa mwalimu abasambi nga 5. At one ngabona bali babayo ali bali obanji. So but bagenze ngabataba. So I think it's easy kubanga mukuru musata agenda ndikirayikana aina connection abana batachinga Galaxy ye team yaganya kutachinga kati borabo no coach ayara yukana yava ku Mulungujja exactly tumuita ayara Luyinda John Luyinda walu yali Mulungujja kati abana basingo bungi abategera bulungi tegede gaviti attachment ya manyi nyoma sekati galungujja and Wakiso Giants tufune dala academy kisoboka anyway right now eso akubera nga naye still ebirubirwa bya Lungujja Galaxy nabyo bigazi naye yani etaze tukeka wanene mu maso ekube mu big league kene mu Premier League naye wakuba abakyazimba structures kubanga tosa kutuke no wagunga toli stable especially in the way you facilitate team kubanga etamba na kola byona byeno kola akoze bro nyo no kona side yao atulaba okuswagolinga kwa teams nyingi ngojeko bano ba Galaxy abakyali once of course kyalinawo clubs nyingi tuzirabyeko ko waneno ni kebere Kampala region akubere ngogenza mu region ndala ezijja ne ziberanga eziringizaako zibange zuka mu big league abamu tofana mukisa wa kutuuka mu Uganda player oba mu Super League yaffe nabe atenga bazzeyo wansi ebisale ebisinga tugutwala nnyo ng'obuvunanyizibwa bwa management ebirako kiraba kaseera nate tumanyi oba oliawo waliwo n'omuntu ayinza okubanga oba waliyo avunanyizibwa oba oliawo kuba kwasaganyizaako mu ngeri emu oba endala buzibu ki obukyasinza okubanga butawanya mu management y'omupiira okuva wansi waneeno watu abakilabu zijja tezijja bwe ziddayo zisaanawo yes bwe ziddayo ne zisaanawo ate tunulya n'abali waggulu eno ganamu obutasaanawo oba oliawo zi attachments n'abamu ku banene oba eriawo zibayambyeko okusigalawo naye nga nabo bandibadde basaanawo dda mu kaseera kamwe twegerera. Yes, I think obuzibu obuli bwandibadde bwakuba nti abasinga obungi batandika clubs ne passion naye tebazimba structures one ezokuproducing abasambi consistently nga tobeerawo nga every time nga weetaaga okugula ekyokubiri ekyokuba nti tebabuildinga structures asente emirundi egisinga obungi teams zidependinga nnyo ku bananyini ntono yatandika ye chairman ye president ateekemu vile badde strugglinga Mandela yakomyewo kati akasente weekali ekitegeeza okudependinga nnyo ku mugagga ate n'abagagga oluusi baggwamu oluusi babeera ki then somehow the biggest issue nti tetubuildinga structures ezokuba nti teams zwakuba nga zifuna sente zaazo tudependinga nnyo on borrowed money bino byenandiyise nti manya ono mufunye omuntu bana bafujirira so omupiira gwetaaga structures nga mwina setting nti funds they can pay musobola kufuna sponsorships ne companies nezibasaba like to market wale bintu bingi tusobola kuba nga tufunira mu sente naye without money awatali sente ompete gwina gye bulaga ne structures z'abantu ezo ate mu kwayalinga abazannyi bano kubanga tubalabyeko bangi anobeera nga kirabu ina abazannyi ina omuzannyi anabeerawo awo naye nga olw'ensonga nti engeri gye wamufunamu ngayo tematiza n'osigala nga naawe togenda mubeerako na buyinza bwakomedde oluusi n'abeera nga alina ne alisis naawe n'agira n'azannyira omuntu omulala omupiira ate n'agamba tolina kyogenda kunkola kubanga naawe ng'oggyeko kyokuba nti engeri gye wanfunamu tewalina kyamaanyi kyewateekawo oba ate nawe tolina kyompa. Okay, ekyamazima kyo kiri nti omupiira gwo gwabadde guprotectinga kirabu bwebanga eyina omuvubuka oba omusambi gwekozesa nasigala babanga agenda nga tiimu emwetaaze nga tiimu gyabaddemu erina okufunamu naye obuzibu obubaawo nti tukyalawinga tukyakkiriza bino bya third party ownership nti omwana ajja nabeera mu tiimu yo naye nga alina manager omulala ebbali ate mu mateeka third party ownership kikyamu
oba tewasoma obwa agent nga you're not a player intermediary, actually tebachali agents, they are player intermediaries, nga tewasoma obwa intermediary toyina right okubeera kuki ng'omanaging omusaani. Naye okuba nti abaana babeera bubi oli amusanga namuweza okulya namupangisiza ennyumba, omwana kugamba nze sikumanyi yadde obadde oteekamu oze n'omuscoutinga n'omuteeka gundi ku level ya waggulu, still ekintu ekyokuba nti system yaffe ekyalina loopholes ez'okuba nti basobola kukkiriza ne third party nasigninga ku transfer ey'omusambi. Right now it's still happening. Exactly. Super League. Yes. Kat agents intermediaries in Uganda bageza ko fighting ku making sure nti forming a body ate ne batekawo etteeka nti signature ino kuba a licensed intermediary. Babanga talina license takola ki? Sibya kumumwa. Ono ngogenda n'obeera n'omwana no actually n'omukuza n'omutuusa ku eno level. Naye oli n'ava namugamba nkwadde ennyumba yakusulamu naku droppingira. So ebyo bebiba oba nakwegaana oba bibaawo. Yes, ogwe mupiira nzo mpira ngubadde mu nnyonnyonnyo ebyo byonna mbirabye. Actually awo ekiseewo kyatuuka n'empulira n'omutima gw'okwagala abasambi nga gumpeddemu ku lw'ezo issues. N'ebyo byonna bibeerawo. Waliyo regulating body etabifuddeeko. Yes. Is it because nabo bennyini bali engaged mu kino kye twogeraho kubanga tali mwetuuka? Ekizabo gyemanjagala oteekawo naye eyinza obende nemuku naye tali mwetuuka olabanga kino kikosa kubanga nekijja kukosa kutuuka ku kirabu eno yokka oba oliawo ekyali wansi kubanga ndowooza obadde okyogerako kunyo kirabu bwe ziba bazisettinga up tebateekawo structure zigenda kubakolera sente. Naye ndowooza emu ku byandiyambye ku kirabu ofuna ku sente byalivudde first of all oba oliawo okutunda tickets kati ng'ovudde kulya tickets abazannyi okutunda ku bazannyi bwe mwekoledde nayo yandibadde ensonga nkulu nnyo naye ndowooza tujja laba omuzannyi atundibwa. Kati oba mu Uganda ekizibu ekiriwo tukyalina abasamba basayininga omwaka gumu emyaka ebiri yaabala contract yange bwegwako ngende ndi free nfune signing fee kubanga tebasasubwa sente nyingi kuba nalabyeko abo wana abatambuddeko balabe kirabu ezalezi abazannyi nga tuyingira season yeyo. Exactly. Abageze mu big league myezi 6 myezi 5. Exactly. Kati wali kyebabaza bwe nfuna chance kati gundi ono muvubuka abadde ku kitala strike ono yes yafunye deal nagenda mu kimu Kenya yabadde ku myezi 6 era ku kitala ye kyaba kati agenda okumaliza okugenda bwe team ebadde mu kubisa omupiira nga tofunyeemu naye omusasudu omusaara omubezezaawo for that time. Kati biggest issue erinti tukkiriza abasamba okutambula nga free agents kati club ebadde nga ekusambisa omupiira tefunyeemu neri gyagenze kati usually timu ebanga etunda efuna sente esobola kugula naye bwebanga tetunda naye ejja kulinda kale katufuna ali free. Kati ekintu ekyo nakyo kiri mu kuttira ddala omupiira gwa Uganda. Yes, kyowala tiimu za Uganda tezirina kasente tezitunda mpozi ng'ofunye chance omwana afuluma ebweru waki w'eggwanga. There is no money mu transfers. Kati people stand and say we give emitwale million 2 ng'omwana tumugyeka ngambe mu tiimu maybe ya big league oba ezo sente ezikola ki? Kubanga tulabye abasajja bayingidde akatale twalabye bypass fire KCC bayingira kale bagula abazannyi ate nga banyi ne bulu yayingira. Okay katimu nga KCC ne Kampala Queens yaguza but still kanchukwe wechiti gola abantu bagula still naye taking an advantage ya breaches mu contracts z'abaana abamu obanga bamanyi nti waliwo omwana amaze emyezi 2 bamusasula bayinza okugenda omanyi wegendo olopenti waliwo breach mu contract yange tebansasula. There are those cases sometimes they are taking advantage of those things. Yes, exactly. Basigala nga badroppinga okay but targeting those guys na ya rusi KCC ne Vipers bwe babala omuntu yagamba ono sente mweziri tujja kumutunda tufunemu muto omupiira agumanyi they can invest but the issue is timu ziringa bbiri zikola ekyo still ja kwekanga vile genze mu gundi mu 3rd division negamba omwana tugenda mutu atwa emitwala 5 enga gobadde omulabikira omugulire engato okola buli kimu n'omuteeka mu sente tiimu yo eri wansi ekule D regulations zaawo zirina okuva nezituyamba nti contracts maybe yes tosa kugaana omuntu okusigninga emyezi 6 kubanga nebweru kyobayo n'omwaka but still bayinza okubanga bateekawo a few guidelines eziyamba nti omuvuga banga muto maybe emyaka bwegiti na bwegiti
atalina okusayininga emyaka egiri wansi wa myaka yes nti ne ttiimu ebadde eri naye efunemu abaana abasinga obungi kati bano bagunda bagenze wabweru bagavini Kizito eyinza kuba nga terina kyefunye a lot of players naye still naye kyetagetinga tufuna bobwerere nabo batambulire bwerere omupiira tegujja kukula nga temuli transfers esente za clubs ziva mu transfers number 1 okay yandibadde maybe number 2 naye mu Uganda ebeera number 2 naye ekisinga obungi sponsorships ntobeera onofuna se Dream TV ngeno egamba twagala tubeere sponsor ba team back yagenda ku mujozi gw'omuntu Kizito wanacho yaweza kuona emyezi Kizitowa Kizitowa contracts zazi bleachinga walaba gundi Star Times e bleachinga contract ya UPL tomanyi tuwe twatandikira waliwo okuba nti basibalina okubanga bakavalinga ne big league nga bagita Star Times big league kati bikyali big league Star Times netwashimira mulimu breaches agenda n'abalamu logistics ove ku guno mupiira ogenda aluwa ogende bwe ate manyi big league eri bu region eri scattered big league nonji kyobona bandoza otambuza muri yayo kati oba ngoli sponsor no bango otambula ngulu Kisoro where nali abalamu nedda muno kasoke tukole kitu bleaching o to adjusting mu terms naye still general sponsorship ya league tumanye sente Uganda zeyafuna mugundi mu sponsorship ya Star Times ne katono kankubuli sente Tanzania zifuna omwaka gumu zisinge za Uganda zifuna myaka 10 nekyo tukoleredde yeah finally ofuna kangambe ebera nga starting point next year kubanga wakulindira emyaka 10 ngofuna that little money it's still a long way okulinda emyaka 10 nti ate after 10 years we come back Tanzania yomu chowale bisabe bijula abantu clubs have money ate n'abasangi bafuna sente nani yali mabega wa deal okay wacho yangu yanyo omuntu agenda okuwa sente ntini nazikuwa no mu emyaka mingi ngolinga tamanyi neiba yafuna atya mu deal ye ate babato ina options neda ya Uganda Star Times Premier League Star Times ya bundi deal ya Uganda ya soka ya Tanzania ya Tanzania agenda okujanga ejukubisa milioni 10 ngangwe nkugambye sente Tanzania zifuna mwaka gumu zisinge za Uganda zifuna myaka ejo 10 setatu okay akasoka tumule mkali tugenda ko mawo bintu bino tugezeko obi wanvu yako tuka ku national team kwando benala tuba tubyogera abazanyi bano okutambula batunga tulinganga abatembe yenyanya at the end of the day akikosa bo twabya abana banje bavudde waneno ani bayingira twabyeko alanyokero nga ko yagenze mu Nigeria babouncing nya abantu kuba kali agenda okudda ngane ku national team tachayinza kubera productive tola falupimia uyatambulira agenze okuwunzika nga kimuliriddeyo joko mubanga tozanya kapiira ogenda ozikirira mpola kigenda ozikanga naffe ngegwanga tusigala tufiridwa kazo tubenga tumula mu dakika nga emu ku 2 message ojja kubanga oziisawo mpola ku nambe tujja kubanga tuziisawo bali nga tugeza kubanga tumayiriza katumule mu kali tugenda kubanga tukoma kama kisawa ya Dream TV tukyatambula ne mwami Asiimwe wali muna mupiira nnyo tumulabiji yava founder wa club y'abanaffe Lungujja Galaxy kama fulumiza ku bitone abazo kubanga abikuyishira mu kawo mpola amukande kanoza abantu abatufe tuba tulina okubanga twogera nabo babeeranga tukyala bawe wali ebyezinze kati abamanyi eggwanga ala mu nsi ya mupiira okuva eri wansi akutujjira ddala waggulu eno kuba omupiira babeerawo nga bawangadde bagula akiza soka embere nga nkujjukizako ko gwe twategeezezaako ko olunaku lw'ejjo ku baana abawala amanyi okubanga mukyanga kapiira n'abalenzi era z'okubanga ofuna connections ku lukalu lwa Bulaaya academies ez'enjawulo mukisa gwa trials weeguli ojja kubanga ogenda side za wali eri ekagala wa Musumba po Musisi deadline ku Caring Hearts ojja kubanga olumbayo ofune engeri yazugwa batengo kikwasaganyamu oyinza okubanga oyita ku namba y'essimu ngenda gisoma omulundi okusembayo olwaleero 7778 5652 0778 54 kubanga ogiyitako mpolampola okubatenga akonektingako obubaka obujja ku WhatsApp tujja kubanga tubuyisaawo ko wali eri nga tugeza okubanga atumaliriza tusobola okubatenga atugende nga tweyongerayo ko mpola embeera nga bageza okubatenga ekwatagana side awo mwami Asiimwe tuba tukyali ku
ku baana bano n'engeri gye bakwasaganyizibwako tugenda kuba ate nga tugonzagonzamuko enamba y'essimu nga badangamba okubanga njiddamuko eri 0778 84 ya Trials 56 52 0778 84 56 52 jojo kubanga okonako ina kitone ky'omupiira alina omwana amanyi okubanga azanya akapiira saidi zaawo kagala wa musumba po musisi akuke yalingi hati sojja kubanga ogenda yo kukwatagane alina kubanga okyanguya nnyo kubanga olwaliro ye deadline ayacho tuwayo tukyali ku bitone bino n'engeri gye batambulamu abaana batulabanga bangi nnyo batambudde naye entambula yaabwe buli we bagenda ne bafiirayo n'abatasobodde okufa batambula simanyi naligi ki zibageza okubanga tubatwala kubanga nalindako kaawe mabigako gye buvuddeko interview y'omutendesi w'eggwanga oba wa ttiimu y'eggwanga ekkulu micho yagamba abaana bano mu kubalwezinga balina bingi bye babuuka academies zikyana ezina okubanga zikola kati ate gya academies nakyo kirala nnyo tetunakigenda muno kiyinza okuba ekiwanvu nnyo oba twogera ku academies eziri mu ggwanga ezitalina na curriculum kati tetuyinza obutagenda naye kati tulinawo bitono byaffe bye tulinawo abaana batambula simanyi ffe tuliko ki oba kati ffe tubalibwanga ekisodde kyali joni kyasekafa naye kutunulira kati ekisodde kirina liigi talina gyeraga kirina liigi twalabye Vipers nga akiise mu bibinja bya Champions League gyabadde mizira ekiyakoze ekyokuba goolo ne twongera ne tuwaga nditenga kyekyama gye tuyinza okubanga tukolako kiki ekiyise abaana bano webavaayo tebatugasa ffe tukagenda kutandika okukkiza ffe tebanatandika nakutugasa nnyo wakati balamukira bya Vipers ne bamusayi mutube yabali n'abaabo bonna bano babobosi Abdulaziz Kayondo abaana abo babeera nga bo tebagiyambe nako mu kaseera we yagidde ng'egenda ku lukalu olwa Africa kubanga wandibaze nti yandibazimbye awo emyaka ng'ebiri ate kati babobosi wabatadde ne bagenda before even nga tebanakutuuka ku kati nage osuluya squad eyalombye Africa nga wonna amagumba makulu kituufu nze kisookedda nyinza okugamba nti abaana abamu bemuyita abato si bato omupiira gubaddemu ekimala I know the kind of thing that happens sometimes there naye kati waliwo abaana weyinza okugamba nti bo kituufu bato ngaalanukero bato naye still abamu babuuka stages kubanga ne Mike Mutebi yagamba nti omwana yagenda ku professionals nga tanatuuka kugenda ku professionals but still oyinza okugamba nti standards za academies mu Uganda zikyali wansi I can talk nze nva mu Western Uganda naye bw'olaba list ya academies eziqualifyinze mu Western Uganda okubeera like registered with the UYFA still olabya ddala nti ntono nnyo naye gye ziringa nnyingi ekitegeeza ziri eyo zirina unqualified coaches bakola byo bye basobola bye balabyeko tebali well trained tebalina the kind of qualification ezeetagisa okuba nga coaching at that level so ogenda okutuuka nga abaana ekyamazima nga babulamu you see abasinga obungi tuanalyzing omupiira let me say tactically naye there is technical part ya game nti omwana bamugumize batya mu ngeri gyakusambamu omupiira gyamovinga gyepositioninga gyacontrollinga gyapassinga nosanga nga technical part y'omwana nga tebagifuddeko nnyo bafudde okulaba nti gwe tambula bwotuuka wali heading omupiira gunywe ndo omwana akuba amagolo muje mutwale naye ng'abulamu nnyo mumanyi nnyo omupiira kati okutusinga kyetaagisa budde ki omuntu okukwata manifesto ye kugiteeka mu nkola ndowooza kati fuffe eriwasiba obukulembeze obutuluddeko akaseera akawerako ddala tewandibadde kakati obanga ogamba nti ozimba mupiira wandiguzimbidde kutandikira mu bigirigi wandigenze ku masaza gye wandiguzimbidde lwaki ondatuukawo wano omupiira baguzimbira from abaana bato ekyamazima omupiira baguzimbira wansi naye in one or another a bit of credit to gundi fufu eriwo nti ekintu ky'okubuilding omupiira mu youth kubuildinga youth leagues ne mu bakyala kale basituddeko omutindo okusinga waliwo ekituuseemuko mu baana right now bastruggling kubanga baregistering academies waliwo competition eziriwo mu every region okuba nti mwina aba under 17 waliwo competitions ebakuba aba under 12 aba under 11 bibeerayo nti wakuba nti tebina bakwata bulungi muliro still ojja kwekanga Western region
twagenda okusamba emipiira nga tiimu eziregistered mu western yonna district nga meka ziwera tiimu nga mwankole region nga tiimu nga mukaaga. But when you go to Mbayo oyinza okusanga tiimu nga 200 of them ekitegeeza bali eyo bakola ebintu ebitaqualifyinga. But still they are doing a good job. Maybe mu maaso awo step by step naye omupiira ogutali mu sente gwe noba osigala ng'ozimba omupiira gwetaaga ki sente omupiira gutalina bisaawe. Abaana basambirawo omupiira in swamps ebisaawe ebiri bampe ebirimu amazzi nekaceeka it's a swamp. Kali bwatuuka ku level n'agenda ku muddo mugwa Arsenal oba Manchester United agenda kusamba mupiira ki? So twetaaga okudevelopinga gundi ebisaawe in every region. Bino bibaddewo bitya ku ttiimu gye twogera eswagolinga amanyi Africa tulina ebizibu byaffe balina battiimu eri mu Tunisia yagaddewo naga tubivuddeko nga bazanyi bagenda badduka bagenda ku Bulaaya buli awo gundi agenze gundi muza mu bbanga lyali lyamwaka gumu n'ekitundu abazanyi 30 nga bagenze kati bwe bagenda nga gotofunyeemu ekyo kiba kifu. Twogera bano abantu bagenda kuyambibwako bodi akubanga ng'oggyeko okuba nti omuntu atandika n'okweyagaliza bati ninnya bayinza okulemerako n'agamba nti yenze mulindwa wadde munsedde wadde nyingiza kapeti njiguze bwana mugitaddeko omusolo munene simu nja kugireeta nja kugiteekawo ate mbawe nammwe muzanyireko national team naye oba batagenda bisobola ebyo na byonna nga passion yaabwe temala oba oluusi nga balina passion nnene naye ate nga mu nsawo tebeesobodde. Kati ekizibu ekibeera ekinene nti passion obeera nayo oyinza kuba n'essente ezitandika naye omupiira bwe nga tegulitaninga some money nga tegukomyo ka ssente byonna byokola waawo ogenda okutuuka ogambe nedda zentaddemu zikola ki zimala. Kubanga oyinza okwekanga nga ttiimu ya big league ng'ogenda okulwaninga big league nga weetaaga ekitono nnyo like 500 million to 1 billion plus ate nga abaana bafuna na ssente kutono bwosasula naye ttiimu ezimu eza mu Premier League zirimu 3-4 billions. Kati watu olina source y'esente obanga oteekamu otuuka n'ogamba am wasting money kubanga sente tezivaayo oinvestinga awantu nga tofuna returns on investment. Awo otuuka n'ogamba ekintu ngenda kukita nze omupiira nainvestingamu ate kasitotulwa n'abantu balaba nti sente weeri they demand oteekamu genda kulaba nga gwe osaanawo financially ogamba can taking a step backwards wanga bwona osaanawo ate tojja kuleeza but then walaba nabali stable nga mulindwa nga you can continue naye olina okuba ng'osaba nnyo nti mulindwa n'atuuka ekiseera nga atunda bamiya atunde gundi ng'afunamu nobwatunda abasambi 5 ebweru wa Uganda in a year asa kusustaininga team naye kana katale ka wano nedda tetulina gye tulaga nga tugezaho kubanga tuwumba mu maka ifuaka tulabye ekyokutunda naye naye agenda kutunda atamalewo ate nga ne batunze atugenda batandika okutunda. Oyinza kuba ng'oli strategic ng'olinga tiimu zinga Dortmund ezimanyi okupikinga abaana abali talented naye nga tebabalabye nnyo bw'otunda ng'oyongeramu bw'otunda kubanga talent wansi gyeri nze kyengenda okukakasa twatambula natambula n'abavuga nga Ssekiganda Ronald Jamiru Kalisa nga tubegi twegayira ne KCC bana bale batwali nga scouting teri abaana gye baleeyo nga manyi omupiira bana Bruno Bunyaga bamaze emyaka meka bakubira mu gundi mu league zenu once genzo mulaba atako exactly katungera mulaba ngo omwana nga akuze ate ne mukyusa emyaka ne muza wansi kuba naye scouting system yaffe kyali nfunyo abaana bano twali badde tubalabira mu zino zigundi zi post primary gana secondaries kino kikoseza wa timu y'eggwanga of course kikosa bwotuna omupiira gwa Uganda katugwesamba olabya nti omupiira guno gwakufuutiika nti tugende mu kisaawe tufune result tetusamba mupiira. And along the way wetaga coach nga mulungi mu kusamba a tactical game nekati bofuna abantu nga betaga tactical game nga McKinstry by the way abasinga bungi muyinza okulaba nti yali yatukolera naye mu kuzimba omupiira kugamba tutambula nga tusamba bwetu yes but still anti otuuka mu kilabu ne kugamba twetaga result tugenda kuleta abaana bato tuzimbe tufune nti trust the process abo tebalina bugumiikiriza beetaaga ebikopo bw'otuuka mu kilabu ne kugamba we need trophies ekyo boyina okubanga oyita abaana bagenda kukuwa ki results agende mu kisaawe aheadinga omupiira gunywe otwale ekikopo so awo ebintu ebijja nga bichanginga but mu Uganda nyinza okugamba nti bwetuna tiimu nga KCC ye tiimu esambira omupiira nga gwa mulamwa balina abaana academy zikola bulungi
bapikinga y'abaana ne baba promotinga ne bagezako ku buildinga system y'omupiira ogusambibwa naye bw'ogenda ku tiimu nga Kitende baleeta coach bw'otawangula kikopo bakugoba bw'osamba bulungi you must win ate nga alina variety yandibadde n'omukisa nnyo gw'abaana naye kati omupiira bwe nga tegulimu patience noleka coach n'omugamba kati obanga omulabamu omulamu anti omupiira gumanyi asobola kuzimba omupiira n'okunywa ku performance yaabwe wali eriku kuba twagenza okugenda ku lukalu lwa Africa nga bayiye nga Chelsea okay nyinza okugamba nti maybe better experience kweyo level timu ezibadde nga zisamba nga zidominatinga ojja kusanga Real Madrid ne bebeera mbi ogisange mu final ekkube kubanga mu Champions League kintu kyabwe bakikuba bulijjo naye nga si balungi that pedigree so to some extent twetaaga some patience mu kubuildinga ekintu mpaka netukirukanga tutuuka n'eri abaana abo gye balaga naye akusooka tuli ku mupiira gwa wano munda mu ggwanga kino tulaba nga kiriko saffe kubanga tugenda tuuka time twali tubiri mipiira gye badde Jairo qualifiers nabyo abatendesi okwo badde owa Bungereza Guy Southgate n'ow'eggwanga lya Italy nga bakaaba nti ttiimu z'eggwanga zinafuye nga kijja tebakyalina bazannyi bali mu domestic leagues bagezaho kubanga baziba mupiira kuba byanguwa nnyo bw'oba n'abazannyi nga Kesisi ejjudde Bannayuganda ate abalina akapiira bali ku piiki nga ne Vipers ejjudde Bannayuganda balina akapiira kali ku piiki kyangu nnyo okuzimba mu ttiimu y'eggwanga ennungi kati ng'ogyeko ekyo buli bwe tukwata nga tulunda kutunda bweru waka tulaba Vipers abaana bonna buno obutoolinga nga bwegenda ng'emala wakatusobe bano batulaki ate bubasobola okubanga babeerawo naye buli bwebakwatanga buno obusuumuse bw'otunda akasuumuse tukatunuli n'omwana akula nga alowooza kimu kyakufuluma ggwanga kuba tulaba bino byawukanako kuba amawanga nga Bugirimaani nti abaana bakula n'ekyoto ky'okuzanyira ku omwana akula alowooza kimu ofulumako ku ggwanga nobwengenda mu Vietnam nobwengenda mu Afghanistan just kugenda kulya kusendo kigenda ku myaligi yaffe nga kubanga kimane kugamba nti tugenda siga ffe kisodde kya regioni naye nga ffe tulina ligibo tena gyetulaza n'amakirabuzi ge tulina tegana kigakola ku lukalu lwa Africa of course kati ekisinga obunene mu Uganda kyetwetaaga kwe kuba nti okusigaza abana abasandi balina okuba nga bafuna akasente akawerako babanga sobola kulabirira fami nekavuddewa ate kavuddewa kyobola bajja kusigala nga balwana oba obugamba tugende wali Rwanda waliwo tiimu eri mu division weya ne bakuwa sente nyingi akola ki agenda bwanga ali mu villa ajja kugireka wakole ki atambule because there is no money but in a situation nti league ina sente nga musa kusasula abaana kangamba okadde nga 10 wano mu Uganda omwezi omwana nga afuna okadde 10 abasinga obungi they will stay bajja kulinda zino chance enene nti mufunye chance enene mu tiimu eizo kumpromotinga n'enteeka ku another level that's when they will move naye tosa kuba blaminga abaana bagenda mu gundi mu Spain League B ate ne badamu ne babouncing Leganese okosibadde n'abaana bagundi bakologeti babita gundi nakayondo yasaze abo omulenzi yavudde ku kesi sono gyali Ojuma yes Saddam Juma no Ibrahim Juma sure on left back fine but still league bwebanga teyina sente naye tubanga tuproducing abaana nga balungi endinga tubaluzinze kati banatuuka ku level ya kutambuliramu kubanga tebalina patience ebeera wano basamba omupiira ne Uganda Cranes efunemu nti mufuna cream kubaka ate wootira tisi twandigambye kati kitufeedinga ekyangu kyokutufeedinga kubanga tetugenda kubeera nga eva tufeedingibwa amasaza amasaza agazannyibwa omulundi oba emyezi 2 buli mwaka tujalaba essaza ligenda kupiiki ligenda lironderonde buddu egende kaisiwe lironderondeko tujje n'abasajja myaka 30 myaka 28 nga betugenda okulengerera mu masaza twandibadde katirizo twalete kukundi ku kesisi tubafuula aba 21 kakati okutyawe kuli kakati ne big league eyandibadde tuwonyeze ekyo ligale tugenda feeding bwa masaza tulingiza mu big league nabo ba struggling Geoffrey Serunkuuma ali ku neke yakuba amagolo kaddu yageza ku kitala yavudde nawona mu round ya soka yakyali mu top scorers abasatu abasinga n'abakono mulezi aba muchulezi mufuna bana bava mu gundi abavudde mu mbalala still they are dropping there one bado government maybe yigi and badenge bamu n'abana nga bato bet pickings mu not masaza by the masaza is good they promoting anya abana bato rwapande the good thing is that masaza gaina limit tosa kusambira is I think more than 3 years na yengo je kecho emyaka tujirimba
tulimba nnyo emyaka nze omwana gwe mmanyi nti ali mu 30 something naye nga alina passport eriko 21 kati so still gwogwoyita omwana si mwana zawe ebintu byenja nga ndaba n'okuwunga n'owunga sawamunga naye ono mwana atandika butandisi yes fine mulimu abaana bola abantu babadde bato kati abaana nga Titus Sematimba abaana abo by the time bali mu Galaxy bali mu senior 5 senior 6 so oyinza okugamba abo bakyali bato ate abaana nabo nalinda bondi bateeka ne ku gundi ku under 20 ng'abamu nasambako nabo mupiira mu myaka ejange so ebyewunyisa omupiira gwa Uganda nga byetaaga okukyuka emirundi egisinga onnyo bagamba abanange tetulimba myaka at the end of the day n'obwoleeta omwana wa myaka 28 n'akuba under 20 enkya bw'ogenda kuteeka wali ng'olowooza muto akukose so bwe tubeera a bit honest tujja kuproducing abaana nga bafiitinga ku level gye twagala baplayingireko omupiira nga tugeza okuba nga tuwumba kanfune message nga bbiri tunakubanga tukita hey I'm the Bunya from Saturday next Manchester fixtures on weekend onabuuza ku Manchester agenda kubanga zakali Manchester agenda kucheza kilabu ya Leicester City olunaku lujja kuba lwankya gwagenda okubanga tunka naye talk about Rashford's injury Rashford ekyamazima injury ke ajja kubanga akyamisinga emipiira tibana kubeera bulungi nnyo specific ndigiriwe giti adabamani mwarwaza ne gundi ne Sandro Martinez Varane naye ajja kuba out from PSG dako kugamba injuries za mani nazo injuries nyingi akali kijja kuba kinene nnyo eri kilabu Adam Kasera kanonge ekyavuganya mbikopo byonna ekyayina ekikopo kya Europa League ekyayina ekikopo kya FA Cup ekyavuganya of course ne mu Premier League yetaga okubanga nayo alise yenywereza mu kyakunaawo kyokusatwa kyembadde ndaba awo omusajja oyo omungereza amuyita Serge Ratcliffe ayagala okugula mani senga najigula jukire eriya oninga nisi mu Faransa senga ajigula nisi negeza ne singa mani okulabika obulungi mu bifo bino ebina omuntu alako kilabu emu era mani we bayira mu kyofula nisi bayira mu kyokusatu mu Faransa muni we besiga busigaze kati ebizibu biri ku mani oyo Lisandro Martinez onaku lwejjo baba Argentina bande bafulumiza bamukutte bukwasi yavudde ku kisaawe ng'atambulira ku miggo abadde abakolera consistent performer kati simanya ndo tujja kulaba ko window funga ali ne Maguire mu central defense ya Manchester United zidoko nnyo soja byekubya magola yasiwe ndoze tujja December yo mundakire ebu tuberenga mikwano gyange mbagala nnyo nina mukwano gwange Gloria gwesaba ne ku church yangambye nange ndi wano ndi mukulaba nange mwe kuba nti magala Dream TV so temujera kuba nti Asiimwe gyali musagale nga mulaba Dream TV muwagire ala Asiimwe ajanga kukoma okko mwe munampita ngina kujja naye tubagala nnyo ate mwe bali kubanga mumpa aka chance kano nange nembeera wano eno church nali njibaddemuko ninsabiramu bakubanze nali manyi buno olukubo bwitire eno so namwe abali emabega nga mulimu ba producer mwe bali nnyo so I appreciate omukisa guno Disan so omupya tujja gukwasaganya omupya kinsa kubagamba bana Uganda nti omupya sigwa magogo sigwa afufa omupya gwa fefena bwobo ina chance omwana nga muto obo muzadde muyikiriza kapira nga ali ngachali muto tomanya omupira tomorrow talent y'omwana yinza okubeezaawo community nga gundi mani bali mukola mugundi museneko nembagala nnyo mubeere bulungi no bamubani zitagenda kuzanya omupira gwa Hoffenheim anti yefula watayikonda kuba abantu ebikondi sabula kasane gundi Manchester basabu date katagala naye nga byerado Aston Villa enkyagenda kubanga tunkane kilabu ya Newcastle imagigenda okubeera muko waliwo Chelsea agenda kutunkane Brighton and Hove Albion nawe guli guyinza okuba omuzibu muko Arsenal agenda kubanga tunkane kilabu ya West Ham igenda kubanga gizanyibwa ku weekend mani ajja kubanga jja onakulujja kubeera lwa Sunday aje emipiira ebyo gwa Maniu n'ogwa Arsenal kijja kubanga kijja kuna kulujja kuba wa Sunday Manchester agenda kubanga akyalira Nottingham Forest katukyetera tujja kubanga tuddamu mukama batukumire